Enungi tezichi abiri, zabadi teziri busanolu igururu watu lagani siwowe dana rune rugoba. Runoruna jukirwa nyibanga yonolu ebyebyalu bademu. Echaru fudolu sukuru mkuna kuindala zetu kubia mabigamu mwaka nkumi biri abiri mwesatu. Biebivuru kasigura nkongebi abadewo. Bino byenkunyumiza salutumidwa mwana nestu kideni mbikuba kemmonye nanti neyetu kidetanywa matabangufu esawe tane zakalasa mayanzi zansanze nagobyedda ku Freedom City kyekifa wabadde kivulu kyomuyimbi alien skin nasanze buli kimu kitambula kinna wadda omulyango obwedda wayingirirwa nga gukwatiridde na mungi w'omuntu ate bugumo lyeyongedde Oluvanyuma lw'abantu be nasanze w'okunkubako emmunye era ne basanyuka bya nsuso bangi tebakisuubidde saluddewo ne nesogga munda nkola ogwandeese kye nasanzeeyo kyankubye enkyukwe olw'okusanga ng'ebulaba bale ekifo kino kikubeko obukule konze wanateka neetegulewo kasite eriddeko tekutula olwo ne njulikira ku cricket over lugogo nayo ndabe bwe biyimiridde tewasose kumpa manyi bulungi Nanti be nasanze yunga ba munyoto dala Eruye nembira ya sibye bweti okutusa lwe bwawungedde Kubaba wagizibo muyimbi Pallaso Chiranyini w'ekivvulu kino Batuso obudde bugenze genze Kusawe yunge mwe ya kawungezi Na yosalude ya tene mvayo Ebyasigadde kirambi funira kusimu Munange gwe naleseyo yabadde musale nnyo kwekyo Nze kira nakubyedde nkyukira n'enzira ku Freedom City nga sinza kuleka we bajjula ate n'enzira we basaanika ku ssaawa kkumi ez'akawungeezi emiryango gyabadde gyaggaddwa dda olw'omuwendo gw'abantu ababadde munda kati ng'okuleka abali wabweru okuyingira kyandireeta akasambatuko gw'ate n'ekijjo mmanyi kinyaga bitono ababadde wabweru kira toyina bw'obamatiza ku kino bonga bafa kimu kutu kamunda ekyokulabo muyimbi kyo ne bwe kinaalema naye nga tebakomezeddwa ku mwambalo abakuuma ddimbi bagezezzaako okubatangira nabo ne balemererwa okutuusa abawagizi lwe babasinzizza amaanyi oluggi lwa giti ne balumenya ku kifuba ne bayingira Ababadde munda wali ekinyusi wennyini kiro muwendo gwabwe mutono ddala bwogerageranya ku gwaba ababadde basigadde wabweru ekifaananyi kingizaako okukusiigira kye kino abatabadde mu kifo siteji we yazimbiddwa naye nga bali mu kizimbe munda n'okukyetooloola nabo nga bateevuunyanga munyeera ebyo bireke wabaddewo n'abatafuniddeko ddala mukisa guyingira kubeera ku njego yego za kizimbe Nabonga bw'ogamba okufulumya abali munda bo bayingire ekifo kino kijjula bulungi awatabadde kya kukola kirala bafunye olutimbe lwe batadde mu kibangirizi abatasobodde kuyingira naye nga balina tiketi ensasule kwe basinziddwa okulaba ebigenda mu maaso okuva mu ndeeri omuyimbi alien skin n'abalala gye bayimbidde baleka okuviiramu awo ng'ayokyeddi bali omusota Okuddako erugogo yabadigize babadde bagumu ng'asula ku ttaka nti obudde bwonna baakuyingira era beeyiyeeyo mu bungi buli omu ne yeewuunya Pallaso yasanyudde abawagizi beera mpawo kye baatomye kuba buli kimu kyabadde tterere nga nnyindo yante ebivvulu bino byayogezza bangi obwama nga bateebereza nti kuba biri bano kulika n'afundikira kifo wakizza munda ng'akabira eddiba ly'enjoba ekitaabadde Omuyimbi alien skin yakoze ekyafaayo ekinza okuzibuwalira omuyimbi yenna omulala okumenya obudde buno olwa nnamungi w'omuntu eyeyiye ku Freedom City ekitabangawo jjukira nti ekivvulu kino yakirangidde nnaku nnya zokka naye buliwo yayitanga ng'abantu bamulaga omukwano ekyo ne kitukubira omumuli ku kinaaba ku Freedom City
yayimbidde bulungi nnyo abawagizi b'essanyu ne libuluka obusi n'atuleka nga tukakasizza nti ddala yajja tungatunga ng'emiwalume jajja ne kade okusinziira ku kyabadde ku Cricket Oval ne Freedom City enjuyi zombi zaasibaganye wabula alieni skini enkizo gye tumuwa tusinziira ku bbanga lyamaze mu kisaawe ky'okuyimba bw'ogeraageranya ne Pallaso lyamaze kumpi Pallaso yakimazeemu emyaka egiwera 20 ku b'olugendo lwe luviira ddala mu mwaka ogwa 2023 ate alieni skini ye yatandika mu mwaka gwe twakakuba amabega ogwa 2022 ddala alieni skini yatulese tukinnyonnyose nti ebirungi biva wala akatale k'emmese kali ku ttale jangu nkulangire business yungu ita kunamba yangeri kuvidi yeno. Inzi Jamii Radio Uganda.